السلام عليكم ورحمة الله. يفني إنيا إريا عمر. مبادم وزي وزوين جنيو. نعند أقومي تكم ماسو. دهش كزيد أخو. أتوك سلام. درات ميزنة كوجين وروك سلام. مسافة في النادي رو. إبتة إيطاليا كرايا بريجيو. تقاتكم مسافة. مسافة تقاتا مسيا بزمن فينو بتاعك مزكتي. وابلانغا تيكا تيكا يوكو akabasa akaniriza muganda waffe mutongole mu ddiini y'obuyisiraamu olunaku olwaleero oba olwaleero yejjumaye esoose mu buyisiraamu kubanga yasiramuka olunaku lwa mande sande ajuma lwali lwa mande sande yali sande tetwali waneeno allah yatusaasiranga tuli ku kizinga ekigambibwa okuba nti obusiraamu mwatandikira east africa sedi ya Mombasa kwa hivyo mzinga ya Arabu na kwa ya sila mkira sotu wa sala leo kwa teko musao ni kwa teyendi ya uro tuongelo kugiriza mganda wa fono no kumulaga kye dini jose dini ya wagari dini ya watu wa wagara watu ate ya ni tuongela ukubate geza kina mganda wa fibanji amali mito eliendi ya uro gaba kukuna mguanga ya tuwa ama sila mka na ya wamu nibataagala nsi yonna kubamanya ne bagamba katugira tunywera naye nga tuli basiraamu sebe muganda waffe omusiraamu omupya umaru sabojjeko wane eno baganda bo bonna nga bakulaba oyongere okubanyweza n'okubategeeza nti nasiramuka n'abaagala okutweyungako mu gye n'abantu okwongera okumanya nti omulimu gw'okola ogwa ogw'okubeera kumenya mu nsonga zino zonna tekulinaamu kawaayiro konna nakakwata se otukwaniriza nnyo tusimye nnyo okulabako assalaamu aleikum warahmatullah assalaamu aleikum assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalaam warahmatullahi والله ni musanyufu nnyo si musanyufu nnyo okubeeyungako mbadde ne bakwano bange bangi nnyo oli baseeka yemiseeka asanu seeka bafu nina muto wange yarabbi bamwita seeka waswa mwana muto nnyo simanyi wabikirizwa leero yandi bamubiddeko seeka waswa aleyo naye akoze kinene nnyo wallahi nze gye mbadde bwe bwe tinandibadde nagudde eri nga neebasibya kiserebo mbimanyi mwana oyo wamu nkokulu n'obudde mba sinnasooka asibira biri ku nsi ne neebaza allah bwena salamuse embeera nga ekyuse mu lulo era nsaba allah anywerize mu ddiini eno era nsaba muleme kundenya sirina mulimu gwe nnina mu mutwe siri buyivu omulimu gwange gwakkomye era muze mukigenderera sibola ku ddiini ya busiraamu nemba ngizannyako birungi byekola tuba mutugenderera era yagizannyirako awumule emirembe seeka muzaata yamuyita ng'abasiraamu batabuse nengaamaliyaki wallahi oyitiriza nenja tukwerekereko nenfukamira ekibuli natuuka ekibuli mu ofiisi y'omugenzi waina yafuna okutya okuvaolo nenjagala obusiraamu musajja tubuulirira okuvaolo nenjagala obusiraamu sikakiddwa teri yankase sirwa ssente sirwaki wabula nzize nga nzikiriza allah okumugoberera n'okumuweereza ebbanga lyonna nsaba wensobeza tonenya ndimukole mulimu abasiraamu abakamba kusanga nabula nokukuba wallahi mundere nsabisabe ebigambo ebyo assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu bampadde erinnya lya Umar Malik engatako egganda lubega ibisi erinnakyokamalira tikola sente nze Umar Malik
لبيجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبزني مغنا فيه مغارينيو مياميكو منونيكو كمودي ودي. أتي شباب ما تبارك وتعالى سوى في أنتي تيجي في أنتي. شباب يتجي برا بارك الله في جزاكم الله خير. مبزني مغنا فاجي مركب كونغولي. Abadde bundu menye mu kuchuka kwa Muganda wa Kono kibaza baganda abamawulire mbiki ezenjawulo batunoonyeza nnyo n'omukwano muyitirivu okulabanga bongera okutukasitinga ensonga y'okusiramuka kwa Muganda wa Kono. Tusaba Katonda fenna tweyimirire buli muntu abuuza ekibuuzo kimu naye bannange musajja yasiramuse ebya ddala ekigambo kyewulidde okuva mukama ke yasiramuse tumusabire kimu Allah kumunyweza na kumwongera maanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale namukuwongera, tusaba Katonda abawulungi, abamawulire namwe mwebale kujjala embeerako naffe leero, tusaba Mukama Katonda ffe n'atweyimirire, tusaba Allah jalla jalaluhu anyweze abasiraamu, abongere obulamu obulungi, atwongere obugumiikiriza, tusaba Katonda abasiraamu atwongere emmaali nga nnyingi nga ya mukisa, tusaba Katonda atwongere enneeyisa ennungi kubanga era ereese baganda baffe baneeno. Tusaba Katonda atuwongere omutima okuyambako abalala nga bwe tubayambye nga bali abaganda baffe ne bayitira omwo ne bajja. Tusaba Katonda ffe n'atukuume atusaasirire era ateeke omukisa mu nsi yaffe, atusaasirire n'abakulembeze baffe abatuwadde platifoomu zineeno mu nsi yaffe okulaba nga tupulakitisinga obusiraamu, tusaala, tugende Maka, tusiiba, tusaala Idi, twambala ng'abasiraamu. Ekyo tubeera tukwebaziza gavumenti yaffe, tubeera balyazaamaanya wabula tugisaba netwongere kubanga yo yetubeera naffe tuli mu bannayuganda era balina contribution ennene kubanga yatuuganda. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. I'm going to go to the next one.